Mukwano gwange omulungi, twagala okwebaza Katonda olw'omukisa gwatuwadde nate okukomawo n'amaanyi mangi ku kyokuyiga kyaffe kyetwasimbula mu Yokaana essuula ey'okusatu olunyiriri olw'16 olunyiriri twayogerako nti lumanyikiddwa nnyo oluyina ettutumu oluganzi. Era nakutegeeza nti n'omuntu atatera kufaayo nnyo ku by'okusoma Bayibuli at least olwo olunyiriri yalumanyi, Yokaana 3:16, kubanga Katonda bwe yayagala ensi n'okuwaayo n'awaayo omwana we omu bw'ati yekka bw'ati, buli amukkiriza aleme okubula wabula abeere n'obulamu obutaggwaawo. For God so loved the world that he gave his only begotten son, that whosoever believes in him shall not perish but have the everlasting life. Era ekitundu kye twasooka okwogerako kyali kigamba kubanga Katonda, for God. Omulundi guno tugenda okweyongera n'ekitundu kyaffe ekigamba so loved, bwe yayagala. Mukwano gwange, nga bwe nakutegeezako ekigambo okwagala kya mirundi mingi. Kigambo okwagala kya njawulo, tekifaanagana. Era kyova olaba n'Oluzungu tuyinza okugaa nti lwe lulina ebigambo ebitonotono oba ebitali bigumu oba lwe lulalase nnyo ekigambo okwagala, naye era n'Oluzungu nalwo lulina bwe lutandika okusosola n'okwawulamu. Omuntu bw'agamba I love you, omulala n'agamba I like you, n'omulala bingi. I love you, I like you, byanjawulo. So ng'ate tujja kulaba ng'ate ne mu Luzungu tulina love ez'enjawulo. Waliwo abali mu romansi, waliwo abali mu birala, nazo love za njawulo. Ate era omukwano gw'oyagalamu muganzi wo ate era si gw'oyagala kitaawo bannyoko, nagwo gwa njawulo, tusobola okugupima bwe tutyo. Naye kakati wano mu Luganda tulina ekigambo kino kimu kye tukozesa, bwe yayagala. So loved, bwe yayagala. Mukwano gwange, njagala okwaniriza mu kyokuyiga kino n'amaanyi nga twetegereza ekigambo kino. Njagala tukiteekeko essiira era tusabe Katonda atuluŋŋamye mu kigambo kino. Amannya nze mukwano gwo Magembe Charles. Katusabe Katonda atuluŋŋamye mu kyokuyiga eky'olwaleero. Kabaka ataggwaawo, Kitaawe wa Mukama waffe Yesu Kristo, tusaba Omwoyo wo atuukeko, atuyigirize okuyita mu kigambo kino ekyokwagala ekijjudde omukwano. Ekigambo kino ekyayogerwako ne bannabbi okuva mu nnyumba ya Dawudi, mujja kubaamu ajja oyo agenda okwolesa ekitiibwa awamu n'okwagala kwa Katonda. Ayi Kabaka ataggwaawo, nzikiriza ng'Oluganda ali eyo ayinza okuba n'ebirowoozo n'embeera ez'enjawulo ezimuleetera okwerabira ekigambo kino nti watwagala. Naye nsaba okuyita mu kyokuyiga kino ffenna tukomewo mu kutegeera nti watwagala, era tutegeere nti gwe yayagala oli wa njawulo. Tukwebaziza kubanga oyogera naffe bulijjo era toyinza kutulekawo ku bwa Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina. Mukwano gwange ampuliriza, njagala kutegeeza nti omulundi ogwasembayo mu kyokuyiga kyaffe ekyali kigala kubanga Katonda twakizuula nti ekyali kigenda okuddako okukolebwa, statement bwe yagamba nti for God, oba bwe gamba nti kubanga Katonda, twakizuula nti ekigenda okuddako kya njawulo, ekigenda okuddako ery'enjawulo eritapimika, ery'enjawulo eritasobola kugeregeranyizibwa ku bintu birala, kubanga eyakola kino ekiddako Katonda. Yakola kino ekiddako w'amaanyi. Twamulaba yateekawo ensi, twamulaba Katonda ono atubeera buli lunaku, akeesa obudde abuzibya. Omusajja newankubadde tumutenda ssente, omusajja newankubadde tumutenda obuyinza, oli ne bwabeera n'emmundu ezifaanagana zitya, tasobola kulagira njuba nti leero toyaka. Ekyo nkubuulira mazima. Ago maanyi ga Katonda. Ne bw'obanga omusajja alina ssente, tasobola kugamba nti ate kino ekikwatagana n'obutonde yakikyuse, okugyako okubwonoona obwonoonyi, naye okugamba nti kaakati olwaleero wabeerewo ennaku 2 ng'obudde tebuziba, ebyo tebikolebwa baana b'abantu. Ebyo Katonda yabyesigaliza bibye. Omusajja ne waba ne ssente naye tagenda kuba na lunaku lwagenda kufa.
ng'alumanyi mutwe gwe. Ate oli ne wabanga era yasinga obunaku era naye talumanyi. Oli ne wabanga yasinga obunaku tayinzaga nti oba ffe abanaku ffe abaweebwa omukisa ogwo ogw'okumanya oba ogw'okulagira obudde buleme kuziba. Nedda. Kyenva ngamba nti Katonda oyo munene amanyi ebyo era abiragira. Ye Katonda eyayagala okwagala kuno okw'enjawulo Yokaana kwatubikkulira nti kubanga Katonda bwe yayagala. Kati ekigambo kino Bayibuli eno mukwano gwange bwe nakutegeeza endagaano empya yawandiikibwa mu lulimi oluyitibwa Oluyonaani oba lwe bayita Greek. Olulimi luno lukozesa ebigambo kwagala. Lulina ebigambo eby'amaanyi ebisinga okukozesebwa mu kigambo kwagala bisatu. Ekigambo ekisooka kiyitibwa eros, ekigambo ekyokubiri kiyitibwa phileo, n'ekigambo ekyokusatu kiyitibwa agape. Kakati mu lunyiriri luno bw'agamba nti kubanga Katonda bwe yayagala, teyagamba nti kubanga Katonda n'ateekawo ekigambo eros oba phileo, yateekawo ekigambo agape. Oba otegeera kati kyenzijjako? Kubanga nakugayo okwagala kuno kwa njawulo. Okwagala kuno kuli unconditional. Era luli nakutegeezaako mu nnyanjula nti okwagala kuno n'omusajja asinga okwagala mukyala we ku nsi kuno nga nze. Owulira? Takulina. Okwagape kugwira si kwaffe okuggyako nga kisa kya Katonda kye kikuleese. Kuba okwagala kuno kugwira. Kankusomereko awalala wayogera kwagala ekika kino twongere okunnyonnyoka. Bw'onaasoma ebbaluwa ya Yokaana esooka essula eyokusatu olunyiriri olusooka lugamba behold what man of love the Father has bestowed upon us. Akannyonnyola kagamba presents that which is foreign to the present world and in fact comes from another world. Agamba nti olunyiriri luno lujjayo ekyo ekigwira mu nsi yaffe eno ate nga mazima kiva mu nsi ndala. Okwagala kuno kwayogerako era ne wano kwaddamu Yokaana ebbaluwa esooka essula eyokusatu olusookera ddala nti behold what manner of love has the Father bestowed upon us. Okwagala kuno kwayogerako kwa Katonda kuli special kwa njawulo nti kale mulabe okwagala bukuli okunene kitaffe kwe yatwagala ffe okuyitibwa abaana ba Katonda era ddala bwe kiri. Okwagala kuno omuwandiisi agamba kugwira, si kwa wano, kujja buzzi, wano tekuliiwo. Kyenava nkugamba nti ne process omuntu gy'akozesa okulonda omukyalo oba okulonda omwami, eyo nayo process ya kusosola. Waliwo kye bayita discrimination. Ososola ogamba nti ono simwagala kubanga amaaso ge tegankuba, ono simwagala kuba akabiina ke kali bwe kati, ono kana akasajja kampi, kana akasajja ebiviri byako sibyagala. Ne bw'obanga olina okwagala kungi ate nagamba okujjako ng'ogenda kukola bukaba ate togenda kwagala basajja bonna. Kitegeeza mu love eno eyaffe ey'omusajja n'omukazi eyo ndala teri mu kwagala kuno kwe twogerako. Newankubadde ng'osobola okwongeramu ekirungo bw'oba yagala love ey'omusajja n'omukazi, love ey'amaka gaffe etambule bulungi, love eya taata n'omwana, eya maama ne mutabani we oba muwala we, bw'oba yagala naye enywere, ekigireetera okunywera kwe kubanga erimu ekirungo ekyokwagala kuno okw'enjawulo. Kakati njagala okusooka okunnyonnyola Oluyonaani ebigambo ebisatu bye lukozesa ku kigambo kwagala. 1. Ekigambo eros, kwagala okw'omusajja n'omukazi oba kwagala kwe bayita mpankuwe. Oyagala omuntu kubanga olina ky'omufunako. Oba okitegedde? Kwagala kwa kusuubula kuno ate kwe kusinga ne mu bantu ffenna. Okwagala okw'obusuubuzi. Ogamba gundi mwagala kuba alina kye yakkolera, ogamba gundi mwagala kuba akwambalira bulungi, ogamba gundi mwagala kubanga luli yakuyisa bulungi, ogamba gundi mwagala kuba yakuwa omulimu, ogamba gundi mwagala kuba yagamba nkusabira omukisa, ogamba gundi mwagala kubanga aliko ekirungi kyoyagala omulyako. Kuno kwe kwagala kwe tulina ffe ng'abaana b'abantu. Okwagala okwokubiri Omuyonaani kwayogerako bakuyita phileo. Okwagala kuno kwe kw'okwagala gamba nga omuntu engeri gy'ayagalamu bazadde be, engeri omuntu gy'ayagalamu abantu be tuyita ba relatives, abantu abooluganda ab'eŋŋanda ze. Waliwo connection ey'omusaayi eyo nti newankubadde muganda wo
mulwawo okulabagana oyina okwagala okwo gyali kubanga muganda wo. Naye okwagala kwakozesa mu Yokaana 3:16 okuyitibwa agape, okwagala kwakozesa mu Yokaana ebbaluwa esooka olunyiriri essula 3 olunyiriri olusooka, kwagala okuyitibwa agape, unconditional love, a foreign love, a kind of love that can only be expressed by God. Okujjako n'abatono abo abamaze okusinza Katonda mu bulamu bwabwe. Lwaki tugamba it can only be shown by God? It is God's love. Kubanga kwa Katonda n'omuntu anaakulaga ateekeddwa okubanga yasooka kuyita Katonda n'amusembeza n'abeera mu bulamu bwe n'alyoka agabana ku bibala ebyokwagala okufaanana bwe kuti. Kwagala kwa njawulo kubanga kulina byekukola ebyenjawulo. Wulira bino, tosobola gwe kwagala muntu akuvuma, tosobola kwagala muntu akuyombesa, tosobola kwagala muntu akukuba, tosobola kwagala muntu akuloga. Oba kitegeera? Naye okwagala kuno tugenda kukulaba naddala mu kitundu we tulagaawo nga Katonda yennyini ebitonde bye bitandise okukyuka nga bimugunda, bitandise okumutabukira, naye nga yagamba ebitonde byange tebiriko musango ng'abyejjeereza. That kind of love is beyond human conscious. Okwagala okwo kususse okutegeera kw'omuntu, si kwaffe, kwa njawulo, nti gwe abakuvuma, abakunyiga, abakuleetera ebizibu, abakutulugunya gwe obaagala. Okwagala kuno kwayogerako nti mulabe Katonda bw'ali omulungi, mulabe okwagala bwe kuli okunene Katonda kwe yatwagala ffe. Kwayogera nti kubanga Katonda bwe yayagala, kwagala bassebo ne bannyabo kwa njawulo, nti kwayagala omuntu atayagalika, kwayagala ekintu ekitategeerekeka, kwayagala ekintu ekitalina figa, ekintu ekitalina bulamu, ekintu ekimaze okuggwamu. Kankuwa ekyokulabirako mukwano gwange. Singa ogenda mu ssomero ly'abakateeyamba n'osangayo abaana bamulekwa nga mulimu abaana ab'empisa, mu ngeri y'emu n'osangayo omwana mulekwa atalina mpisa, ng'omwana ono mulekwa yafiirwako bazadde be bonna, n'endowooza gye bayita enfunzi. Omwana ono nga talina yadde omuzadde naye nga yeeyisa bubi, abbye ssente ez'ekifo ekyo azimazeewo ekibayamba, abba emmere, omwana akomba enva, omwana abba sukaali, baana banne abasuna abakuba, nga ggwe oli mwami oba omukyala alina amakaago, oyagala ku baana bo oyongereko ekika ky'omwana omulala, waakiri oyambe, kuba Katonda akuwadde ku mukisa, kati oyagala kuyamba balala. Waliwo abaana bagonvu mu kifo ekyo w'ogenze, ne waliwo n'abaana ababbi ab'ekika ekyo kyenkumenyedde. Osuubira wali badde otwala mwana ki? Ekyo kyo mazima. Kiri nti okusinziira mu butonde bwaffe, ate nga bwe kiri buli muntu ayagala okubeera n'omuntu omulungi, olina okulonda omwana eyeeyisa obulungi. Toyinza kutegeera nti omwana mulekwa ate yabba, yavuma, omwana yawemula, yakola biki, ate gwe omutwale mu baana bo. Kati njagala ate weetegereze enjawulo eri wakati wa Katonda mu kwagala kuno okulagirwa mu Yokaana 3:16. Kwe kubanga bwe yatuuka mu nsi ey'abakateeyamba, abaali bamaze okusiraana ku kintu kye tugenda okwogerako ekyatusiraanya mu maaso we tulaga mu katundu akakola bwe yayagala ensi, nga twogera ku kitundu ekiyitibwa ensi, tosobole gy'okuyiga ekikwatagana n'ensi, the world. Bwe yayagala ensi, bwe yatusisinkana nga tumaze okusiraana, ffe nga tufaanana ng'enseenene. Ndi ewaffe Masaka twateganga enseenene. Enseenene ezo muzitega, enseenene erina erinnyo lisala, muziteeka mu kaveera akeeru. Erinnyo ly'enseenene lisobola okusala n'oyiika omusaayi. Kyengezaako okutegeeza nti bw'obanga enseenene zino ozitadde mu kaveera zisobola n'okukasala ne zikawumula ne zifuluma, naye ekyennaku tezifuluma mu kaveera. Wulira kye zikola, zitandika kweddako ne zeerya ebibuto. Kakati mu ngeri efaana bw'etyo nti naffe newankubadde nga twalina amannya agasala agasobola okulwanyisako ku bizibu ebitonotono bye tulina wano ku nsi, ebinene ne tusaba Katonda atutaase, twatandika kweruma, kwekijjanya.
bwe yajja wano n'atusanga bamulekwa ngambye enfunzi nga tetuliiko ayamba naye nga ffe abawemu ffe bamalaaya ffe ababbi ffe bakatamira jjobyo ffe abavumi ffe abakakanyavu ffe ab'embazuulu basebulimanyo ffe abenge ffe ab'ettima n'agamba nti oyo ye mwana gwe njagala okwola mutwale mu baana bange ajja kutereera empisa. Gamba kamina wooli awo. Gwe ekikula kyekyo kitasoboka nange ekikula kyange kino ekitasoboka ekisa n'okwagala kwa Katonda bye biyingira mu bulamu bwaffe ne biyingira mu buli musuwa ne bituuka mu busomyo ne tutandika okukyusibwa n'okuba nga olyawo oyaayaano oyagala okuwulira kati ku kigambo kya Katonda. Ekyo si kikula kyo, ekyo kikula kya ggulu. Weebaze Katonda nti okwagala kuno naawe kutandise okukuwalula. Era Pawulo yakwogerako nti okwagala kwa Katonda kumpaliriza. Kwe kukuwaliriza n'ogamba ojja kuwuliriza n'obubaka buno naye gwe mu kikula kyo mu kikula kyange fe abaasiranira ku nsi olw'ekirwadde kyenja okwogerako mu maaso awo tetwagala kuwuliriza bintu bifaanana bwe biti. Tetwagala bitukooya, twagala byamasanyu, twagala kukola bye twagala byokka. Ebikolwa eby'obukyayi, ebikolwa eby'obwenzi, ebikolwa ebijjudde obulogo, ebikolwa ebijjudde ettima, ebyo bye twatondebwa okukola. Ebikolwa eby'okubeera mu competition yeffe. Naye okwagala kuli bwe yakwagala bwe yakka wansi okwolesa okwagala kuno kwayogerako mu Yokaana 3:16 muganda wange kwanjawulo. Kuno okwagala lyeddagala lyokka. Lyeddagala lyokka erisobola okuwonya ensi obulwadde bwerimu. Lyeddagala lyokka erisobola okuwonya gavumenti ezijjudde obukuusa ku nsi kuno, ezijjudde obulyazaamaanya, ezijjudde enguzi. Lyeddagala lyokka erisobola okujja mu institution yawo wookola mu mulimu gw'okola ne muvaamu obubbi n'okweyagaliza obufere bwe mukola minzaani ezitawera. Lyeddagala lyokka erisobola okuteerera mu mirimu awo ne tuvaamu obuwangwa n'okwesosola. Okwesosola okwo kwolaba ate ffe tuli bagundi, ffe tuli Baganda, ffe tuli Balugwala, ffe tuli Banyankole, ffe tuli Banyarwanda, ffe tuli Basabbi, ffe tuli Bazungu. Obusosoze mu langi, obusosoze mu beauty, obusosoze mu kiraasi. Okwagala kuno kwokka kwe kusobola okutuwonya okuva mu birwadde bifaanana bwe biti. Obusosoze mu kiraasi ffe twasoma. Obusosoze mu bintu ebifaanana bwe biti. Okwagala kuno kwe kusobola okusumulula amakomera gonna agali ku nsi kuno. Kyeŋŋamba amakomera gazimbiddwa n'emmundu zireeteddwa, tiyagaasa akoleddwa, naye ensi tewona kibi kigirimu, ensi tewona kwekalakaasa, ensi teyinza kuwona mize mibi girimu okuggyako ng'okwagala kuno kuyingidde mu bulamu. This kind of love ng'emaze okutuuka mu bantu yesobola okuwonya. Njagala kumaliza n'olunyi lumu mukwano gwange. Olira, Yesu Kristo era bw'ajja okubeerako gye tuli alina ekigambo kye yayogera ekyansanyusa. Mu ssuula ey'Amatayo ey'omwenda olunyiriri olw'10 Bayibuli egamba awo olwatuuka bwe yali ng'atudde mu nju ng'alya, laba ne wajja abawooza bangi n'abantu ababi bangi ne batuula wamu ne Yesu n'abayigirizwa be. Abafalisaayo bwe baalaba ne bagamba abayigirizwa be nti omuyigiriza wammwe kiki ekimuliisa n'abawooza n'ababi? Naye Yesu bwe yawulira n'agamba nti abalamu, wulira, abalamu tebeetaaga musawo wabula abalwadde. Naye mugende muyige amakulu g'ekigambo kino nti njagala kisa so si ssaddaaka, kubanga sajja kuyita batuukirivu wabula abantu ababi. Wulira ebigambo bino muganda wange. Oyinza era okulwawo okubikwasaganya n'ensonga yaffe bwe yayagala. Nagambye dda yayagala babi, nagambye dda yayagala balwadde. Era ye bwe yajja okwagala kuno tekusobola era kutegeerekeka, abeeyita abagezi, abeeyita abalamu ennyo, okuggyako abasoose okutegeera nti tuli bubi, okuggyako abasoose okutegeera nti tuli banaku, tuli bamulekwa, okuggyako abasoose okutegeera nti ndi mulwadde, be basobola okutegeera okwagala kuno obunene bwakwo. Abategedde nti ffe tuli bakateeyamba tetweyinza, be basobola okutegeera amaanyi agali mu kwagala kuno. Naye njagala kukutegeeza kino nga mmaliriza olwaleero
kubanga ekyokuyiga kino bwe yayagala tugenda kukyongerako ekyokuyiga kimu tulyoke tugende ku kyokuyiga ekikwatagana n'ensi. Yakutegeeza kino nti okwagala kuno okugenyi, okwagala kuno okwajja obuzi nga kuleetebwa omusajja Yesu Kristo, njagala kutegeeza kulina amaanyi agakyusa byonna. Okwagala kuno kukukuumye ng'oli mulamu. Okwagala kuno kukuwadde essuubi. Okwagala kuno newankubadde tofunye by'obadde oyagala kukukuumye. Obulamu obwo bw'owulira essuubi eryo lyokyayina newankubadde ng'okeŋŋentererwa, newankubadde ng'omuyaga guyiika, okwagala kuno kwe kukikoze. Saba Katonda akuwa omukisa oyongere okusisinkana okwagala kuno. Okwagala kwe twasisinkana okutuzzizaamu essuubi. Okwagala okutumulisa nga tuli mu nzikiza. Okwagala okutuyisa mu kiro nga tetumanyi babunaakya. Okwagala okutuyisa mu ntalo. Okwagala okutuyisa mu ttemu eringi. Okwagala okukuyisa ku zi booda z'e Kampala zino, booda z'ewa yonna gy'oli neeno otafa. Okwagala okukuyisa mu bbaasi abalala ne zibakuba ebigo gwe n'otafa. Okwagala okukuyisa mu nnyonyi n'owaŋŋanguka. Okwagala okukubeeza ku mawanga gy'oli naye n'oba nga tonnaba kufa naye ng'ate owulira nti omuwala abadde asula ku muliraano mu nnyumba eddako wabadde akola gye bamusaze n'afa. Okwagala okukuwonyeza endwadde nga ne mu kitundu mw'oli mwe muli Ebola. Okwagala okukuwonyeza endwadde nga mu kitundu mw'oli mwe muli kanaaluzaala. Okyajjukira omusajja oyo eyafa akawuka nga naawe wali weebaseeko naye. Okyajjukira omukazi oyo eyafa obulwadde buli nga naawe wabeerako naye. Okyajjukira ab'emyaka gyo mwatandika okusoma naye nga baagenda dda. Okyajjukira be watandika nabo P2 ne bakomaawo mu P3 kati ssebo gwe olina ku yunivasite maama. Wamala nadde otudde ne mu ofiisi olina n'entebe yeetooloola mukwano. Okyajjukira mukyala gwe abantu abo abaatandika emidaala wo watandika emidaala naye nga gyagwa dda. Okyajjukira gwe ssebo wange. Okyajjukira ebiseera bye watambulizaamu ebigere naye nga kati olinamu oyambala ne ku ngatto. Okyajjukira musajja gwe lwe watambula naye kati ng'ovuga ku mmotoka. Okyajjukira ebiseera bye wabeererangamu ng'odaagodde eno n'eno naye nga kati olina ku ssuubi ofunye ne ku busente. Okwagala okwo kwe kutuusizza ku ebyo byonna. Kwagala kunene. Nsaba Katonda ayongere otubikkulira okwagala kuno naffe tubeere bawanguzi mu ye. Katusabe. Weebale mukwano. Weebale kubanga okwagala okwo kwatusembeza kwatukomyawo. Bwe twali tuzaaye, bwe twali tuweddemu essuubi nga tukeŋŋentereddwa ensinga etukubyekubye, laba wakka ku nsi kuno n'okomyawo essuubi n'ekitangaala mu bulamu bwaffe. Kyetuva tusaba otubeere, otusaasire, oyongere okwogera naffe, oyongere okutubeera mu mbeera zonna ezeetaagisa Mukama. Tukuweerenga obujulirwa nti okwagala kwe kutubedde ku bwa Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina. Katonda akuwa omukisa. Lindirira ekyokuyiga ekimaliriza ekyokuyiga ekikwatagana n'okwagala. Tulyoke tuyingire ekyokuyiga ekipya ensi. Nsigadde nze mukwano gwo Magembe Charles.